Yes, ku PROJOURN Media tubebaza moyo najo msinzira okubanga ate kumukutu kwemuli ne tubebaza ejo jona jemutu sako engalo eranga nisawa zino amaulie gafe getukuletede gego mukulu Bobi Wine Kyagulanyi. Bobi Wine gatana buka kugenda mugwanga eri America ate avuddewo bobinyo n'omukulu amanyiddwa nga Speaker wa Parliament Anita Among. Yes, tubebaza mwe yonaje msinzira tuina abantu banji wali Saudi Arabia, tuina abantu ekata Jordan, mu Oman. Yes, tubebaza abana abo abali mu biyumba abewayo kubanga ate batega omukutu gwa PROJOURN Media okubanga ate buli updates ezigenda maso mu gwanga eria Uganda bazifuna bulungi nnyo. Ate ne tubebaza ejo jona jemutusako engalo abana abo bakolera ddala, naye naffe tubasabira bulamu bokka okuva eri omutonzi obutabalwisa. Ate ye amawulire genkuletedde olunaku olwaleero, ate ge gw'omukulu amanyiddwa nga Kyagulanyi Sentamu. Omukulu ono pulezidenti essaawa zino mwatunga yayolekedde eggwanga erya America oluvannyuma lw'okubeera mu ggwanga erye Kenya ng'agezaako okubuzaavinga akalulu katambula katya, era ng'ate omukulu ono yagenze okusimbulwa okwesogga eggwanga erya America nga at least akimanyi bulungi nnyo omusajja gwawagira amanyiddwa nga Raila Odinga. Essaawa zino akyaleebya munne wa Museveni amanyiddwa nga Ruto. Naye amawulire ate genkuletedde ge mawulire ag'omukulu ono Bobi Wine nga tannasimbula fuluma ggwanga eryo, ate obusungu bwamweyongedde oluvannyuma ate nakuwaddeko story emu. Waliwo minister omu kyaddaaki yavaayo. Fena tujjukira nti Parliament eno erina omusimbi gwa bukadde 40 bwe yavaayo netandika okubanga ewa ababaka mu nkukutu. Ababaka abasinga omusimbi guno bagukwata, naye ate okusinziira ku kibiina ekya National Unity Platform mwattu buli yakwata omusimbi guno Bobi Wine yabawa ekiragiro ng'omukulembeze waabwe nti buli yakwata ku musimbi ogwo alabike nti ate aguzaayo wa gye yagujja. Era mu mbeera eyo ababaka bangi basooka ne bawakana nga balabira ddala nti okuzaayo ogwo musimbi kijja kuba kizibu kya amanyi. Naye ate bwabadde buli obwo ng'ate olunaku olw'eggulo omukulu omu amanyiddwa nga Kagabo ng'ono munnamateeka oba muyite mubaka mu Paalamenti, ate nga omukulu ono kyaddaaki mwattu yavuddeyo nakwata obukadde 40 n'agazaayo ew'omukyala Speaker Anita Among. Anita Among ate buno yabufudde busungu kwe kusalawo n'agamba nti akakiiko akakwasa empisa kalabike nti omukulu oyo kamusalako bubi nnyo asobole okubanga abitebya lwaki aswaza Parliament bwatyo n'okuzza omusimbi gwe baali bamuwa. Era mu mbeera eyo ate omukulu olowooza ate yalutonze? Omukulu bamusazeeko bubi nnyo omukulu ono nga amanyiddwa nga Twaha Kagabo era nga wa Bukoto South. Mwattu bamusazeeko poliisi n'emukwata era okukakana ng'atwaliddwa mu kkomera. Ekintu ate ekyanyiizizza Bobi Wine. Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti otunuulira Paalamenti ya Jeno Yoweri Tibuhabura Museveni n'otunuulira Inspector General of Government oba muyite IGG n'agamba nti ofiisi eyo bajja misused nze olw'ensonga nti bakola buli kye bakola ogezaako okuprotectinga Speaker ono Anita Among ng'agezaako okukola ebintu bye eby'obuli bw'enguzi. Bobi Wine avaayo mu bukambwe n'agamba nti ebyo byonna bye bakola tebiyina makulu yadde. Parliament bagifuula kifo kyabwe mwe baliira omusimbi ng'ate tebalina kye bakoledde bantu. Bobi Wine n'agamba nti ekyokwata omubaka we n'agamba nti tekiriiyo owulira, era yavuddeyo n'akola statement bweti: Anybody who stands in Speaker Anita Among's way is summarily dealt with either by the parliamentary administration
She heads or by other national institution such as police force. Owulira. Omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'agamba nti omukyalo oyo ate ebintu byakola obuyinza n'amaanyi byonna abikozesa bubi era ekyokwata omuntu we oba omubaka we owa NUP kyadde kimenyera ddala amateeka era n'alagira omukulu oyo Kagabo bamute ng'obudde bukyali. So bingi bikyagendera ddala maaso naye ng'ate sente zino zikyaliisa obuzibu naye tujja kuba tukuwa updates ezinaba zizeka wo likinga, commentinga, era o subscribinga.